Ombaka waka wempe Muhammad Segirinya dobozire chebandu. I know baka eriba na chimba na bana Uganda bana nchuka chuka erange bigambo besagala biri amunyu kamubawe ebigamba ibegambire baramusiza nyo banaka wempe no bategeza anti ekindeso lwalero kwebaza na kumbererawo mu mbeera etali nyangu n'olwekyo buliwe mpulira nga munkoonyeeko mpulira essanyu ekisembayo bannakawempe nyongera okubategeeza nti ensonga ya Kawempe North nti mukyaninamu owesige ekintu ekyo sisinza kukisuula muguluka kubanga mukyantunuzaako eriiso kakati olwempulira ekyo nti Segirinya Kawempe North kimpa amaanyi ennyo n'olwekyo bannakawempe nga bwe mundaze nti mukyanjagala nange mbawulira nkyabaagala ate ngenda kudda ku luno na mutima n'olwekyo mwebale nnyo mwebalire ddala tudde mutusisinkana 2026 mu kalulu ke tunaddamu insha allah insha allah. I do miss Mr. Update. Missinga Segirinya. Ne tongero kumusabira. Omukama Katonda ayongera okumugumya. Ayongera okumunyiga ebiwundu. Ayongera okumusitula. Ayongera okumujjamu ebyo n'ebirwadde ebimutawanya. Kyonna kye bakola Segirinya Muhammad mukama yamanyi. Naye atusaasire. Kwanze mbadde ndowooza nti oba okuva lwe yava mu ddwaliro bamusibula embeera kati atazeewo okulungiko naye kale mukama twongere okumusaba ayongere okutunyigira Segirinya waffe ayongere okumujjanjaba Segirinya waffe Segirinya waffe addewo wali bwetumwetaaga Minister Update ebintu bye binyuma ate mukulembeze mulungi ate afaayo eri abantu Segirinya abasajja kyonna kye bakola mukama yamanyi naye tukusabira muganda wange esala zaffe tuzisindika buli olukedde mukama akutaase n'abantu b'ekawempe nange mbebaza mbaagadde Muhammad Segirinya so sikulimba abantu b'ekawempe abo b'olaba Muhammad Segirinya ng'omubaka wa paalamenti bamwagala era bamuwuliriramu nnyo twali kyobagamba ku Segirinya nabo bakimanyi nti omubaka waabwe bamukola ekigambo ne bakyali wamu naye bagamba nti yenna ajja nga alinyirira mu kifo kye y'omugye mutemu kwabaagala omujambulamu bensi abantu b'ekawempe balalamu Segirinya yabayingira musaayi kuba abakoledde ebintu bingi kati tobajja ku Segirinya waabwe era ojja ng'oyogeraawo ebigambo gamu eraga ndaba nono omutemu omusezi nebakulaba nti ddala oli musezi gw'omu kwaba abatemu abaagala okusanya obulamu bwa Muhammad Segirinya naye nga kitalo kibi nnyo basajja kye bakola Muhammad Segirinya kubanga omusajja ono yali resilient yali amanyi kyayagala era nga Segirinya tumunyigira mu ttooke aye Segirinya yali adduka so fast yali mubongo bana Uganda Segirinya oyo yali asobola okuba omukulembeze w'eggwanga ne kati akyasobola naye abasajja bamuzaamukka emabega tukkirize tugaane obulamu bwe baabuzaamukka kuba baali butambulira ku speed ya waggulu nnyo ate nga muntu wansi mwana wa ghetto era pulezidenti agulanyi wandikulembedde emyaka gye 10 wandibadde okaluma nnyo era awo omuntu abantu ge baali bakkiriza mbongo bwabwe oba ayogera atya oba atambula atya oba akola atya ebintu bye yali Muhammad Segirinya kubanga ye yali asalawo okukolera muntu wa bulijjo ababaka ba paalamenti bangi ebyabalema era kyobulaba ngamba bannamukadde bonna bali mu paalamenti bantuyambye ne bawumula kuba be bamu b'ensonga yeemu nzo ntuwakwe kuŋŋamba Segirinya ali bw'atyo.
abantu banja abali mu parliament abakadde baluddeyo nga bali bakolera General Museveni mu birabye kati nga omuntu yenna challenging their status quo baino mukole ekintu Muhammad Senya tukusabira muganda wange mukama akutaase nobula musibu wangu bwoli munaye bijja kuterera mu blo bela mukiriza nsabate abaliranye segirinya temumufula nnyo aido stegede temumufula nnyo loneli mutuyambe bambi segirinya mufule shosho ade mu mbeera ye okitegedde si mu bantu abalonzi be wabula mufune mikwano gye banaye mufuneko ba foot soldier okitegedde segirinya mulemu owninga as a family kati yakoma we Uganda mufuneko ba foot soldier afuneko ku weekend associating ne ba foot soldier bali mikwano gye Nesaginya mumusibidde mu kisenge omusibidde omusajja mumufudde loni demo mumuganya okuterera abasajja mwe abali okumpi nesaginya sigamba nti mumuteke mu kamera sigamba kumuteka mu kamera ngamba associate seginya abere n'abantu be bakuba olwali basekemu baberemu abere addemu omusajja mumufule shosho bagundi Mr. Kawempe Gwole okumpi ne Muhammad Segirinya sobaka buno bukutoke ko yena akuli okumpi akugambi ombaka Segirinya ewaka bananye mulabe na afuna abafuto so jabali mikwano je abantu bademu wabene nze chinuma ndi Muhammad Segirinya yali mudwaliro mwaga kan yekolera nabakulembeze banupo abatonno bebamchaliranga abaka ba parliament amazima gennyini nzo kugani mubaka parliament babanga jali balinga babiye baba satu abage na makana ushaja Muhammad Segirinya no iba musibula nakoma we Uganda president Chagulanyi senta muyoka yali agenza okuchalira Muhammad Segirinya ndaira kabe ono swanya na goba musiba naye akale akatego tamuchalira ngako wakawe kumuga amuna yongola bino obulwade a wabula yalaba kujja ku press conference kufunira ko mileage kulinyala Segirinya addemu abantu be machine ndembo bamulabe wonga kuba bamugobadda tacha aswala kutambula machine bulagiza wonga bagamba dayo mu nyumba twakukowa kati yali ayagala just ko sanya Segirinya kudamu kaipinga byafuro pinga ne Segirinya ali Uganda ali Kampala ali Kawempe ne abaka parliament wali nogu achalira ku Segirinya kubanga bagala ndoza afe sorry naye ndoza che bagala kuba bantu banga bali kuno mu ngambe how do you feel ngo ina mikwano jaba kuchalira ne mujali malayo bedda chika bilo bedda chika sato besawa ngo mukuba mu just awo lwali maino uli anga you are energized uli anga owonye Mbaburi ya Segirinya yaona na ye chizibu chali na kumufula aido bana Segirinya mufule active beat sikulima wabulo okunyumya n'emikwano mulebe mufula abantu baluberira nga balina balina mama o alina Mr. Kawempe o atisi mugende mufune ku balonzi be mugende mukatale mulondeye abakyala nga 10 mubalete waka basi bena edesawezi bayona edesawezi banyumye muko naye bamusanyusemo bamuyimbiremo obuyimba baseke bamunyumize emboze bigenda maso munsi Segirinya ajja kuona mujana kwewunya omusajja bamusibula nga awoni ne Segirinya akyalemedde mu eyo embeera Mr. Kawempe muzuku ke bakulu omusajja mumufule shosho mumuwa abantu be temumutambuza mutwala autwa abeere wakaawo naye muleeta abantu ewaka tonza gamba abantu tibane mujja tugende kubeerako ne Mr. Segirinya abayita agenda kuli agakulako namwe kyamisana ne kigaana tugamba katugeze nti abantu boka bagamba tibalina byakumuleetera Chogama Mr. Kawempe temusola ku organizing ya kamere kale buli weekend newe kaba kamere ka mitwala abiri nomuita ya bantu basatu ne batula ne Mr. Segirinya ne babira na yewaka ne basibana ye weekend na malanda manna buli weekend olomukaga ne Sunday Muhammad Segirinya asibana abantu ewaka nga bantu bavudde mu constituency Bafoot soldier abantu babera oba kubolwa ali baseke Segirinya banabira nga aseka buli lunaku nga mufudde vibrant obongwe bujja kuterera nakimanya nti nabantu nkyali nabo
Oshitegede. Obulamu bujja kuchuka mujja kutega segiri nyawa jakuona. No mfusaja mfula aido, yeva tuda, bila ambiro wozo, tamanchi dako, gambo, baba na ingenda kufencha. Nemule taba antuwa mwe vaibu, omsaja one, bagundi. Mpozi nga mwaga kutuwa la chifoche mwaga la muli nzero lumutema. Nga mwuli ndiri dao kanye wantima kabele wana abele doma antie ulamu bugende, deni nzenchambali bakuru. Mfule segirinya vibrant, segirinya mwobulamu bwebu ambo ya manjira. Si kumutambuza, no mutambuza mso mtu wala keyo kumazi. No mtu ya makatutambuleko, tumufugeko mpola mkasobo, tugendeko kunyanja, atulekawo, ale kuchenyanja, mkasirise, tunyumie, tuseke, ushitegede, tumukume waka. Segirinya temufula ngachari mudua, ito msajja bamusibula. Echamukume yao sigano sente zaabula, parliamenti yale echamujanja. Nedwe yonele gama nti awonye adeyo ebisika deyo ewakaja kutelela. Nesegiri nyalinga achari mudua lilo bakuru. Ngaba Mr. Kawempe mukuru. Do something. Msaja mlewe mfula mulwa de eva. Segiri nyaba msivulanga ya wona. Msaja mumuobu la mbwebu yetaga. Chasegiri nya yetaga mikwano je. Nse chinua dama kapani tuwala chachari la segirinya. Singa bantu bano chachari la segirinya. Artisti singa damusu. Ina yali msaji alinga ali mu island. Yali isolated. Chufula chachari watu. Nsima bantu weka wempe mwali kwa gala mbaka wa mwe. Ulilo mchalono. I'm so happy. Never to be a KWMP. I'm a child and I shall get the chin to Chamakuru. Thank you, ma'am. Thank you, mommy. I'm so happy. Naziza akechi badde chinuma. Chine chintu besti chenja gala Mr. Kawempe. Whatever you are. Banange laba katamika nusabo nyambe. Ukawe Mr. Kawempe. Nusabo nyambo ukawe Mr. Kawempe. Mr. Kawempe blodo. Tomanyi. Tuwa hili mpanga nanga fena. Tujukira. Uchali ku campus. Jukira, bintu bino bitwa bitandika. People power jukira. Kadi wasituke dano fukambaka wa muyambi wa mubaka. Na hiyo sabi gambo bino biwulirize mu kitaka wempe muganda wange kiganda change. Jukira. Mr. Kawempe mkwata abantu bwe bati leka basanga busanze mbutale wabula organize mobilize buli weekend ombaka asireko na abantu bebano ewaka kisoboka Mr. Kawempe blow chikole Mr. Kawempe nkwegaye the brother chikole oli muyambi wa mubaka si just kwambala suti si kuvuga motoka si kutambula muyambi wa mubaka kole ebyo byandiba dakola. Oshitegede bro. Nurecho wana abantu bakwate. Mubaka asigale mumbere. Liji yali muwadde mugonvu. Na ya abantu batambuze. Bagaye wane tugenda kubira kuwa mubaka. Artisti bateke mukamutu kaka fako. Ofugeba satu wa satu. Batwale.
Ostegede. Wakaba tumina za transport kamba twale tusibe kono mbaka tumuzemu amanyi. Abantu guba gambe twagala mbaka aterere. Ne yetaga yo company. Yetaga ebigambo bya mweta gobala bako. Yetaga chemulowoza. Abantu bagende nga abantu tugenda kwa mbaka waffe magezi. Tugenda kusabira kwa mbaka waffe. Tugenda kulia kwa sa misana mbaka waffe. Tugenda kuogera kuna ye. Umutu ajenga yetegesi. Bamugambe ebigambe birunje ebinyomo okuwulira. Aganyabo. Sagiri njaja kuterera mbala ilira. Kabuwele ngo mtu wali mudu waliyo. Hasofa gamba, omuntu mumuwe company. Munyumye na ye, ebi sesa. Bulirwa seka, homoezo zine zitukeze sanyu. Bulirwa beranga, homoezo zinezo, ezalave, zo kwa agari. Wanezi situka, aganyabu ziru anisoburu wade. Nebufuruma munambiro. Nemisa segiri nyali muna ku musajja watu alia. Ula numba mbja kawa katambi mulabo ula musajja watu. Alinga atalina babi. Banai, Mr. Kawempe, I'm so serious kuchino. Mumu chalo azizo musajja oyu. Edwa yuli amu sivulu musajja ya wuna. Luwachi segiri nyachafana na buatio. Kubanga, taina bantu bamu wa company. Chinu mabaka pa parliament, chino chongi dokula ganti. Vale lukwe runene, kubamba kwa parliament. Watu wali muntu, mbaka wa parliament, bachumante olimu baka munawe. Tu wali aganya ba mchalira. Chinu ma, ne chongi dokula gaba, ntube tulinabu. Msa jabuza mkana katambike njini. Nchua chise giri nyaye ka, chise giri nyaye ka, wachi ya fana na buatio. Ngatua basi wabili, ni alani. Alani ye nga fana na bulala. Ansa abantu bajja kuzifuna mpola nange sizirina una ina cha gamba ngera ko nyiwano kale amanya zayo tarasho nkolera wano kale benkolera mu gwini naezo mwami segiri nyamuwero obujuli newe kuba kudda ngajide ku mugo oyepsa olomu akalulu kafete tumuina afa kuzibu baligala wabaligala ruwa yinge twayo yali ko abantu bali bakenda one ba ne babajanya kuri kimu ya kikola ne site gas wanu ya yetu yirivya segirinya ya jawo na jana aga wabana ya watu bange be muri ko mutulugunya bati wati mutulugunya abantu bange o segirinya ze ye ne baba ne bagira ku mu ga kalulu kenka mkamuwa amina mama wunu na yayi no bubakabwe Bina ebintu bwe biki Mr. Kawempe webali kubanti ogenda mbutalo wenja olwa mbantu obaka na ufuna boti naye nsaba this is good naye tuchikole formally tuchikole lively tuchikole ngombaka tuchimutwalira maso ku maso abantu abele nabo bamukwate ku bamusabire ku babere ko na ye waka simuleta mukatali a agamanta nagafuna nsaba gubatwale waka mbaka mukole nte kateka nti twani bayi tukolanga buli weekend nobera ko na abantu babalunzi bo ombaka tamujja ku bantu be segirinya muntu wa abantu embera jali mu kubanga mufudde okuba omuntu wenyumba mufu addemu abere omuntu w'abantu abereko mu rujje waka n'abalonzi be azine mu mpola baga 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 stulem atambule muko n'abalonzi be ostegere segere nyaja kuterera mbalayirira mujja kudano munnebaze nti papa papa webale watujja amagwa segiri nya 100% sure chali mumbera jalimu kumusibira mu nyumba kumufulanga mwana muto kumufulanga atalina abantu butamuwa company segiri nya mu company muleke mama yeka kubera na musajja yali ne mama mudwaliro akome waka ali ne mama situganye mama naye ne mama asana ko company ne mujane munyumya ku mbozi mama nasanyuka ko naye nafune mboza jjo kudamu kujukiza mutabani wenga basigadde bwaba bademu baseko mwana demu afune kasimairo nekati mama mbozi azinyumya za gwayo mumulo za agenda kudamu kumunyumizaje eta bajja kubera bonna gurume face be mwana wange mbera mwana wange ngola bie mwana wange ebyo banange seginya eta ko kusanyuka bakuru seginya mufule happy subire bintu bino mbitegede sigena kuogera binji mukama akume mwera